mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate chemba saba mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video katona ko ayo zina mara na bawala abachala na ddala gwengo lye yo nga yone kizibu kyo kubiranga toyina bwagazi eranga tunyumirwa bintu ebyo ddala nga muri musonge ye ye kikulunga tubinyumirwa olwensonga titoyina bwagazi ne kinni kusoko kupabulira kusokera ddala jamwino okumanya mu abachala bintu bingi bibuze obwagazi oba bintu bingi ebisobola okuleetera okubeera nga tunyumirwa ekyo kye bali mu kukola okusookera ddala kye mulina okumanya ebirowoozo mulina okubeera nga mukomyawo ebirowoozo byammwe naddala nga muli ku nsonga eyo obukyafu mwena mulina okubeera abayonjo ekintu ekirala gw'omwami oteekeddwa omukyala oyo okumulaga ebyo ebigenda omunyumira ebiseera ebisinga ekyokubeera nti osinga omwami abeera kuwalaavu ntono kiba kijja kuleetera okubula obwagazi bulungi nnyo kiba kijja kuleetera okubula obwagazi singa omwami anaaba takulaga bulungi love entuufu oba nga takulaga kwagala kutuufu naddala nga muli mu kisenge omukyala oteekeddwa okumulaga okwagala okutuufu ebiseera ebisinga ensonga ey'okubula obwagazi tojja kuba nayo ekyo nkikubuulira omukyala muwa obudde ekyo kikulu nnyo mugezeko okulaba ng'abakyala mubawa ebyo bibateekeddwa okufuna mu mukwano kati njagadde mbawe ku ddagala mugezeko ddikozesa mulabe we munaafunamu ku nkyukakyuka ekisookera ddala nkusaba ofune gwe bayita katunkuma funa katunkuma katunkuma ng'ayengedde oba mubisi oba ayengedde tewali buzibu mufune bw'omala okumufuna nkusaba omuteeke mu bbaafu oba mu kantu konna ofune obukoola bwa keeyeeyo akeeyeeyo akatini ke bayita akakumirizi kufuna obukoola obwo obutini obwo bufuneko nabwo obuteeke mw'otadde katunkuma oyo ofune obukoola bw'eppeera obukoola obuto buno bubeera bwakavaayo funa obukoola bw'amapeera naye obukoola obwo obuto vaayo bufune nabwo obuteeke omwo mw'otadde katunkuma wamu nakeeyeeyo kati njagala oyenga ebintu ebyo biyengere wamu bulungi womala okubiyenga ng'olaba binoze bulungi nkusaba amazzi ago gasengejje bisengejje bulungi nnyo kati womala okubisengejja kwata amazzi ago gojjeemu beera ng'ogatawaaza beera ng'ogatawaaza olunaku osobola okukikola emirundi esatu oba emirundi ena ng'otawaaza amazzi ago malungi nnyo gagenda kuba gakuleetera okufuna ennyonyogeze wansi ez'omukwano oba tugambe nti ogenda kuba ofuna obwagazi bulungi nnyo singa onaaba okwesezza amazzi ago g'oyenzemu ebyo bye nkugambye n'obeera ng'ogatawaaza kigenda kuba kikuyamba bulungi nnyo beera ng'otawaaza gatawaaze ogenda kufunawo enkyukakyuka bulungi nnyo naye ng'ebikyasinza okubuuza obwagazi ebiseera ebisinga bibeetoolodde omwami gw'oba naye naawe kennyini kubeera n'ebirowoozo ebingi kubeera ng'olina by'olowooza olina ebikusumbuwa omwami akusumbuwa omwami akuvuma takuwa ekyo ky'oyagala takuwa keeya kwegamba takufaako ebiseera ebisinga kiba kyangu okubula obwagazi era ebiseera ebisinga gwe omukyala abeera n'ekizibu ekyo singa obeera ng'obadde olina omwami akufaako akulabirira akuwa omukwano omutuufu kwegamba ng'afaayo kubudaabuda ebiseera ebisinga kiba kizibu nnyo gwe omukyala okubula obwagazi ekyo nkikubuulira kwegamba omusajja akola kinene nnyo okubeera ng'akuyamba gwe omukyala obutabulwa bwagazi omwami oyo kintu kikulu nnyo alina okubeera ng'akufaako nnyo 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 ate akulage n'ebyo ebirina okukunyumira ng'owulira obyagala naawe kijja kuba kirungi nnyo bwe kityo bwe kiri njagadde mbawe ku ddagala ly'obwagazi mugezeko ddikozesa mulabe oba munaafunamu ku nkyukakyuka kigenda kuba kirungi nnyo kambawe whatsapp namba yange gwe atategedde osobola okumbuuza ku bino bye njogedde nja kuba nnyongera okunnyonnyola whatsapp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeeyo whatsapp namba yange nja kuba nkuddamu bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa chaiti chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo naye kirala likinga video mbeere bulungi mweraba.